Sebo katikiro, zani ya yugiri ya kumuzinda luko yugiri di. Nze Frank Gashumba, nsibuka Vira Maria, bajita Kalungu nefe tujita Masaka. Ero nakubirutuli chalu tujia kudaye Masaka. Sebo bajajia febaba monsei tiwalu wa andalu, kumuru endaviri moe vili. Neba senga mu Buganda wanu. Tewali kitundu mu Uganda kya buda buda abanyarwanda nga Buganda ekiriyo era mu historia ya Uganda Buganda kye kifo kyokka abanyarwanda me batayina refugee camps ebitundu byonna ebirala tolo ankole waliyo refugee camps zabaki z'abanyarwanda era bajjajjaffe batugamba nti bajjajjaffe bangi baafiira muleke embulaawo Lokubanga, kabaka yaliwo then wankole yali abagamba badde e Rwanda. Kabaka wa Buganda yaliwo n'abagamba amubaleke bakontinuinge bajje mu buki mu Buganda. So relationship y'Abanyarwanda ne Buganda eringange ya Amerika ne Bungereza. Era jajjaffe Serafina yafa kansa 1984. Waifu kyali baana batu yatugamba timulwanyisa ng'omuntu yenna ne timulwanyisa ng'obwakabaka bwa Buganda. So attachment ya obwakabaka nkulu nnyo gye tuli era wano tujjukirako ojja waffe oba kitaffe Higiro Ssemagyege yaliko wano mu lukiiko lwa Ssaabasajja Kabaka mu nsonga eyo yennyini zize kuzzaawo nkolagana na nkolagana ne Katikkiro wa Buganda era ebyo mbimusabye mu woofiisi ye kuba namumanya banga deni nga inalo famu gye bayita Bule and Mayiga. Yes. Ekyaliwo. Okay. Ne mumanya nga te minister wa Ssaabasajja Kabaka, minister wa information. Program yo gye wakola nga bayabanga olwa kutaano. Nga nze ne maama wange tugiwuliriza nnyo. So obumulumulu bwe bubeerawo situba na mirembe. Situba na mirembe. Obumulumulu bwe bwaliwo, mukwano gwange Bishop gw'ensinga okwagala mu Uganda ayitibwa Silvers Jumba. Yangambo oli mukatoliki atoli we buddu buno obugulumbo situkola ki situweetaaga ne bambi n'omugenzi Kizito Lwanga ne Judy Mbabali yali governor we Masaka y'ensonga ekoze eki endeese wano nga nkusaba enkolagana gye twayina egende mu maaso n'ebigambo bye twakosa nga si birungi olumu kitulinnya Notu ya nugamba vidi yenu yali inze wa yali muntu mchi. Yali muntu mulala. Tuli munse stressinga nyo. Ne abantu abali civilized. Bukulo laba nti ene I think yali chi. Yali nsobi. Irando za abantu abagunjufu. Bebala banti akoze nsobi na akola chi. Ne yetu onda. Chechinde se wano. Sebo nakuma ukujia wano ba. Oba bili kumi. Muhole enu. We nakuma ukujia wano. Nzo muku baso kukuteke sente kutafali wa. Ekasubi nga Katikkiro Walusimbi ya chakula ki. Wakua safu deyo kebera documents nga tuziina. Chechindese wano. Sebo tukwebaza. Okulwani ya Ssaabasajja Kabaka. Vyo itamu tubiraba. Nibakubanja Kabaka. Abakubanja Kabaka. Tibamu inako Luganda. Era jemba deyo nga byogera ku nti Buganda. Ssaabasajja Kabaka ina Katikkiro. Aina baganda babalangira n'abambejja. Aina abaana be. Mwa babanja Kabaka bamuyita. Mumina ko Luganda ki. Twali tuli awo Ssaabasajja Kabaka ng'akoze eki. Ng'akomyewo. Essanyufu bwe tulaba Kabaka nga tufuna emirembe. Kyekindeese wano. Nayise ne mikwano gyange ono muganda wange bamuyita Witonze Juma. We Gomba. Ne muganda nga Shaka Dungu Muweesi. Ono weekawoko ng'ogende Sembabule. Saategedde nti mukolo gwa maanyi mbadde nja kuyimbulira abantu wano. Ne mbadde nkusaba mu maaso eyo nzikirize. Kuleetere ku bavandimwe wano. Mbakuleetereko bakole ki? Obalabe ate nabo baagala nnyo Ssaabasajja Kabaka. Teri ali yawukanya bannansi ba Uganda bayitibwa Abanyarwanda n'Obwakabaka waaki bwa Buganda. Baatusangawo era bajja tukola ki? Bajja tulekawo. Ebisebo. Nga bwe muwulidde muto wange ayogera. Okwetonda nkukkiriza
era ne nkolagana eddewo ne n'abalala tobavuma n'abalala tobavuma yogera bwogezi wabwino bwino yeetaagisa bw'oggyayo bwino akweyimirira oli yambuuza olumu ekyamazima yali ambuuza ku ggwe nettamala emirundi nti naye lwaki tobaanukula ne mbagamba nti kubanga byenkola tebiriimu mavuunya bijja kunneeyimirira katonda mwebaza nti kituukiridde olwaleero ggwe n'ojja neweeyogerera ensonga eno era ndowooza nti okukkaatiriza kabaka kye yatugamba okwetonda kya buntu bulamu n'olwekyo twagala tubeere bantu balamu tuzimbe eggwanga eryeyagaza Uganda si nnene nnyo naye nnene ekimala ffena okubeeramu awo nno kano kabonero kalungi era nammwe abazze okubaawo nga ndoza bano bazze kubaawo nga bajulizi baga naye ddala gashumba agenda ddala gamba nti azze kuzaawo nkolagana ndowooza mmwe balinammwe kujja obujulizi mubufunye katuzimbe buganda tugize ku ntikko ne uganda etebenkere ssaabasajja kabaka wangaala ye osobola waliwo abaagala njogere mu luzungu katono kubanga waliwo tv wano ezitayogera luganda